Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nkwaniriza atena tegwe muganda waffe era mukwano gwaffe agenda maso n'okugoberera omukutu gwa swahaba kasumba. Programu yaffe eno ennungi era ey'enjawulo ku mukutu guno kubanga strictly gubeerako music wa swahaba kasumba, ennyimba empya n'ebintu bingi nnyo eby'enjawulo byewandisuubidde. Naye mu kyonna eky'enjawulo ekisookedde ddala mu bulamu bwo kwe kulabika ng'ofuna ku misomo egy'enjawulo okuyiga tekukoma. Buli lwakutaano essaawa ziba bbiri tubeerako n'ekyenjawulo, tukyaza omugenyi waffe wano ne twongera okuyunga Oluganda naye, tukyazaamu bannakatemba, tukyazaamu bapasita, tukyazaamu basheikh, tukyazaamu abantu bonna b'osobola okubako ky'oyogerako naddala ggwe abeera eyo, so that nti tukuinspayalinga nga obako ky'oyiga obako ky'osobola okweyongerako mu bulamu bwo n'abagenyi be mba nkuleetedde buli lunaku olwokutaano essaawa bbiri. Kati ky'olina okukola kiri kimu, gamba muno asubscribinge, kakati ate gwe yasubscribinga, commentinga, sharinga, tusobole okubeera nti tugabana ekigambo kye tuba tugenda okufuna ne bannaffe bangi. Amanya n'eddoboozi, nze Swahaba Kasumba, era nga nkugamba nti omugenyi abazze wano aba akyalidde nze, bw'ankyalirako ne njagala ngaba n'ebyaŋŋamba mbigabane naawe. Webale nnyo, webalire ddala, atwekuumiddeko. Njagala okukwaniriza obutereevu mu show eno ey'olwaleero, era ng'olunaku olwaleero tulina omugenyi w'enjawulo, Sheik Hassan. Ebinala ajja kuba agakwewulirira, tugenda kwogera bingi nnyo ate n'ebibuuzo bibi wasindika luli agenda kuba abyanukula. Nkwaniriza nnyo Sheik Hassan. Naam, bismillah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Abatulaba n'abatuuliriza ate nate tukomyewo, tumwebaza Mungu tabaraka taala atukomezaawo, yatujja ku jjuma ziri ez'enjawulo mwezi oguli okutuuka mu guno. Ekikulu mu byonna kubeera muntu mukkiriza. Mukama Katonda teriyo mbeera gy'atamanyi, wallahi yasinga ogitegeera. Teriyo kimuli off topic, buli kimu kiri ku script nga bw'okiraba, era n'owonaagezaako kijja ku script kijja gaana. Abange script ya Mungu bw'oba togimanyi, fukamira wansi awo, kugambye ali kumpi nnyo, kuteeka butesi mutwe wansi awo, omugati Mungu ku script kwendi, oba bw'oba toliiko musaba akuteekeko, oba script w'olabamu ebikutawaanya, kwegayiridde mugati Mungu ku script nga wampandiikako ekintu oboolyawo abeere ng'akikugyako. Nkweyanziza nnyo, nze Sheik Hassan nate tukomyewo. Sheik agambye tugenda tambula freestyle. Ekikulu eddiini si ya muzikiti mokka, ate eddiini si y'abatuukirivu bokka, ate eddiini si y'abatu si y'abeesiimi bokka, abula eddiini yaffe ffenna. Enjawulo eri wakati w'obusiraamu kwe kubeera nti ekonnektinga ku Katonda yennyini, si nze wabula ggwe ne Katonda wo. Leero tulabe inshallah utale ebibuuzo byo, tubeere nga tubyanukula tunaaba tusoboddeko, bye tutasobodde tugende twebuuze kuba tusingako tubeere nga tubizza, kubanga naffe tutunuulira kabuli zaffe munnange. Kuba tunaabeera ano mutumanye ate nga maaso ga Katonda tukola byambyone, naffe tutunuulira kabuli zaffe ntugati Mukama Katonda naffe kino kye tusobodde okutuusa. Nkweyanziza nnyo, akugambye subscribinga, likinga, sharinga, commentinga. Buuza ekibuuzo kyo, Allah kyanaaba tusobosa tujja kyanukula, ate kyatasobosezza tujja kubeera nga tetukyanukula. Alhamdulillah, tuyanza nnyo Sheik okulabika nti otweyunzeeko ate nate. Jukira nti Sheik ono omulundi gwakubiri ng'atukyalirako, ate yatusuubiza buli we tunaabanga tumwetaagira ajja kuba redi okubaako kyatuyamba, ssaako okubaako kyatugattako mu kumanya n'okutegeera kwaffe ku lw'obusiraamu, ku lw'enzikiriza zonna, ku lw'okumanya n'okutegeera. Ye Sheik nga bw'akubulidde amannya ge, mwetegefu okutuyambako. Sheik, saagala kulwisaayo, njagala okuyitirayitira mu bitonotono ebibadde mu wiiki eno. Wiiki eno mwennyini tufuniddemu ebintu bingi nnyo, era nga mu bimu ku bye tufunye kwe kubeera nti abantu bazzeemu okuwoowa, okuwayira, okuwasa, okugattibwa oba okufuna obufumbo obutukuvu. Oluvannyuma lw'okubeera nti gavumenti yatandululamuko, yakendeezaamuko mu mbeera za COVID, kakati abantu ne babawaayo okubeera ku mikolo okuwayira nga balinawo abantu 12, 15 oba 2 kasaba beera nga basobodde okugondera SOPs. Kakati awo twafunidde ekibuuzo okuva ew'omukulu ayitibwa Julius Sebuma, agamba nti ye ebbanga lyamaze ne mukyala we kati awezezza emyaka 7, naye omukyala ono akyaganya okusiramuka era
ye yasiramuka jukira nti ye yasigaza Julius naye nga ye musiramu mu kiseera kino ayitibwa Muhammad naye olwokuba nti nze musimu yange mwalimu Julius yensonga lwaki bwabuuza ekibuuzo kireeta ki Julius naye yagani Muhammad yona agamba nti ebbanga lya myaka musanvu gyamaze ne mukyala we bafumbiriganwa nga si basiramu omukyala n'amala n'akola ki omwami n'asiramuka naye omukyala waabwe bakyamuganyi amina mwa bana babiri kakati ekibuuzo kye kigamba nti akola atya omuwamagezi ki mukyala we babadde bakolegana bulungi era nga baagalana naye obuzibu obuliwo nti ye yasalawo okuyingira umma omukyala akyagaanye n'omukyala ekisinga omulemesa bazadde be kati mu bufunze ye awa bazadde be ekitiibwa abakristu obutabajeemera ye kola ki kusiraamuka kati ekibuuzo kye kiri nti omuwamagezi ki nze ŋŋanze nandibuuzizza nti waliwo omusango singa nva mu nzikiriza y'abakadde bange mba sibajeemedde naam okusookera ddala ekibuuzo kirimu ebintu bisatu ekibuuzo ekisookera ddala nti waliwo omusango okujeemera bakadde bo okuva mu ddiini eno n'oddamu eno obusiraamu butukkiriza era obusiraamu yeddiini yakubiriza nnyo okugondera abazadde era teriiyo kintu ng'oggyeeko okugondera Katonda Allah yatugamba tugondere abantu ba miteeka ena naye owookuna gwe yasembyayo yagamba nti tubeere nga tugondera Katonda tugondere omubaka Muhammad sallama tugondere abazadde ono owookuna gwe yasembyayo beebe abatuwa ebiragiro be bakulembeze baffe teriyo kyoyinza kukolera muzadde naddala maama obusiraamu bwamusukkulumya nnyo era ali ku levo ya kusatu mu ddiini maam ye akatonda yennyini ye nabbi Muhammad ye muzadde naye nga ye maama maama kuba ye maama atwala 3/4 kugwe ate ye taata n'atwala a quarter woba ogaba kitegeeza nti muganda wange ali eyo bonekalansi waba alaba omukutu guno essaawa zino naam bw'amala okutya Allah we mbwennyini bw'okumutya amwesinza nti mbezi we as ayongera okubeera nti atendereza nabbi Muhammad kusasira emembe kubekuwe awugwazaako ye mukadde we ye muzadde deni owookuna owookuna ye mukulembeze kati kite kakyenjagaddemu mu bufunze olw'obudde abazadde tubakulembeza mu nsonga yonna tubagondera mu nsonga yonna ebbanga lye bamala nga kye batulagidde tekyawukana na Katonda oba na ddiini abazadde kati kuluno bagamba tosiraamuka ate kati ate ekyo kyawukana Katonda ekibuuzo obusiraamu twakinyonnyola nti omusiraamu kye ki omuzadde wagamba nti tosiraamuka aba akugamba nti sigala ng'oli mujeemu kuba twagamba nti ekigambo obusiraamu kitegeeza okujeemulukukira Katonda okitegedde mu bwennyini aha kati omuzadde waasigala nga ti gwe sigala ng'oli mujeemu ati kati oli omuzadde amulaga enjikiriza yange ya piraato gy'olina obeeramu ogenda mu ya Muhammad ya Petero piraato yali mubi mu ddiini yali mu ddiini eri abeera Petero naye kye tugamba kyeki nti ekisookera ddala ekyokubiri kyenzizaako nti tukkiriza okugondera omuzadde ebbanga lyamala nga tatulagira kukola byambyone ka for example nze nga nanga ali wano nze Hassan nzaalibwa bakatuliki ndi mutabani wa Nnaalongo babiri edeziranta mutabani wa Ssaalongo Kafeero Temitewa bakatuliki bennyini oba okategedde deziranta muyimbi mwekereziya naye tuyina bye tukkaanya maama bw'aŋŋamba nti jangu onjoleza engoye nzooza sijeema maama bw'aŋŋamba nti ndeetere ekidomola ky'amazzi nga kima sijeema obusiraamu bwasukkulumya maama okumugondera nti hatta ne bw'obeera muswala kano tekakutabula noga ti Allahu akbaru maama n'akuyita ogusooka nti wumalu bw'addamu ogw'okubiri eswala giveemu osooka owulirize maama agamba ki ntegeera bulungi nnyo kano njagala tuwumulire mu kaawo katono tugendeko mu kukola mubulango olw'okuba nti tulina bakadde baffe batuyambako ebintu bino okugenda ku mpewo n'okuyimirirawo katuwumulemu katono eddakiika emu yokka tukomewo tutandikire ku maama akujja mu swala
atenge swala mulimo gwa Gwakatu. Gwa Allah alhamdulillah wewe webalire ddala muganda wa fegwe achale mede kumukutu guno ateno gwagazisane banno nkugamba sharinga subscribinga commentinga atere inamba ya WhatsApp eyitako eya 752 9 9 5 yange ya mungalo naye eyitako ebibuuzo ngabo olaba bakadde baffe abalabye owulira babuuza tukyaline Sheik Hassan era ng'agenda mu maaso n'okutulambululira butya bwe tuyinza okusigala nga tulina Katonda waffe tukwatagana ne bakwano baffe ate nga ne bakadde baffe tetubajeemedde we twakomye Sheik twabadde oyongera okutulambululira ku ngeri butya omukadde bw'ayinza n'okukulesa eswala kubanga kyaba oba kuyita ebanga komandi era yemu ebanga komandi ya Katonda ate nga ne guno omulimu gw'obaddemu gwa Katonda tulambulire mukao soka kyetubadde tugamba nkuwa obukulu bwa mama nti mama bwakuyita eswalo jajisanga ne soko jivemo manye mama agamba ki songa mama bwakugana nti tosaala olwo abakujemesa Katonda bwakuyita genda ulirize kyagamba okomewo saale okay. Naye ddirwa omujemera senga gamba sidda mukula bango osaala awo aba akujje Katonda huko basi ye yakutonda kanabwe kitoka tuddeyo ku kibuuzo kye ekibuuzo yabadde abuuza nti omukyala ye agondera bazadde be olw'obutasiramuka ekyo nsooka ne nkugamba nti ekisookera ddala omuzadde n'eddiini eddiini etuwa okugondera omuzadde naye ate omuzadde tumugondera ku ebyo byokka ebitukwataganya ne Katonda so nga bw'atugamba ebitwawukanya Katonda tumwawukanako tukwatagana kati omukyala bw'obanga gwe Julius wafuuka Muhammad kitegeeza wava mu bujeemu n'ojeemulukukira amateeka ga Katonda byebigemakulu g'obusiraamu kanaba kityo ne mukyala we oli mugamba akugoberere ajeemulukuke kitegeeza bw'ana ajeemulukukira Katonda n'ajeemera omuzadde Katonda tagenda muvunaana ekitegeeza omukyalo ono olwaleero nga alaba omukutu guno asalewo asiramuke kitange ye temiteewo aŋŋambye ne deziranta kandi te kitange kuba yemu ye awuutako tukwatagana bw'aŋŋamba nti mutabani deziranta muleke mama ye mama okategedde naye kyenjagaddemu nti kitange temiteewo bw'aŋŋamba nti mutabani ngulirayo eccupa y'omwenge ng'ate Katonda yagaana omwenge awo sigugula oba ojeemedde Katonda in fact ne waŋŋamba nti eccupa ya 15 ate nsobola omuwa 2,000 ne mugulira kiro y'ennyama era n'ataawo nno era ku kibuuzo ekiddako bwe kigenda n'okujjira kasitaoli ategedde ekibuuzo ekiddako agamba nti ono ye Kevin Lito Sebugwawo agamba nti bwe mbanga ndi musiraamu nga ndi mulimi nsobola okulima omuwemba bwe guba nti sizoni eriko akasente era ndi waddembe okusimba olusuku lw'embidde wadde nze siyisa mwenge kubanga omuwemba gwe guteekebwa ku mubisi okufuuka omwenge ate n'embidde ze zivaamu omubisi okufuuka omwenge kyokka ate omusiraamu takkirizibwa ki mwenge naye ate sizoni eriwo okusobola okufuna akasente alina kulima muwemba nakusimba lusuku lw'ambidde Allah bwe yali akolimira abantu ku mwenge kuba ekisooka yaguyita ummul khaba'ith maama w'ebibi yakolimira abantu ba miteeko 7 era wano we tusinziira ohukumu esinga obungi zeetoolera ku ekyo yakolimira agufumba aguyisa n'akolimira agunywa n'akolimira agutaddewo bagunywe yebbaala ekitegedde naye n'akolimira n'abayambako ku kugunywa kati gwa alimye n'oyamba alimye ekyo oba oyambyeko alimye emuwemba alimye olusuwembidde aba yegasse ku muteeko guli naleesa amazzi ge banaayuwamu nze omulimu gwange gwa kukima amazzi naye ng'otegera amazzi gano gentwala bagenda gayiwa mu mwenge naawe ovunaanyizibwa
Ogategedde nti ezambi lyonna kasito oyambako okukola ezambi ofuna omusango gw'ezambi eryo. Sekandi mubazi wa bitanda. Oli andeetedde diru nti diru yange ya looji nkolera ebitanda 20. N'omala okkiriza n'obikola buli we banaayendera ku kitanda gwe kye wakola ofuna omusango gw'obwenzi. Ekitegeeza awo wennyini butereevu. Njagala kumaliriza awo kwawo wennyini. Kati kano kange. Seka bwe mba mubazi sikkirizibwa kubajja misalaba. Tobajja misalaba. Sanduuke. Tobajja sanduuke. Tobajja ntebe za kereziya. Tobajja bibumbe. Akokulya kavudde. Waliyo emirimu emirala. Osobola okukola ki? Osobola okubajja ebirala. Sikkirizibwa kubajja sanduuko. Sikkirizibwa kubajja misalaba. Nsobola okusigala nga mbajja enzigi n'amadinisa. Bulungi nnyo n'entebe z'amasomero n'ebibajja ebirala. Naye kino ky'omanyiddeko ddala nti kigenda mu haramu ovunaanyizibwa ku haramu waakyo. Katugeze swaba kasumba oli muyimbi. Tukwatagana. N'omala oyimba oluyimba nga lukubiriza abantu okunywa omwenge ne bw'otagukombako. Oba ofunye omusango gwa buli alinywa omwenge. Muganda wange kyemmanyi nti anukuddwa bulungi olw'obufunda bw'obudde. Njagala okwebaza okulabika nga otuteerayo akadde n'ojja n'oyanukula ebibuuzo byaffe. Wano wennyini era we njagala okuwera ekibuuzo kyono omwami agamba nti Abdurrahman Shafiq Kahoza asinzidde Masaka kyannamukaaka. Njagala ombuulize seeko oyo singa onoobozeemu okumufuna. Nti omwana wange gwe nazaala mu mukyala gwe ssaawa singa nvudde mu bulamu asobola okufuna ku byobugagga bwange mu busiraamu. Oyo omwana mu busiraamu aba tamanyikiddwa. Omwana amanyikiddwa mu busiraamu yoyo gwe baazaala mu mukyala omuwoowe. Era bw'oba okola ekiraamu omwana oyo tomuteekamu. Okategedde amateeka g'obusiraamu omuntu amanyikiddwa mu bintu byo ye mwana oba ye mukyala gw'owawasa ne babawoowa mu mateeka. Omukyala yenna nga tebaabawoowa n'omwana yenna gwe wazaala mu mukyala atali muwoowe oyo shariya temumanyi. Tukubiriza okukola bino wammanga. Ekisookera ddala tukubiriza okumuwa ng'okyali mulamu. Tukwatagana. Oba si kyo bwe kiba ekyo kigaanye mutegeeze banne baganda be balimuwa ku byabwe. Bo be balimuwa. Nga baagadde. Naye gwe kasitoofa bw'oti shaliyo oyo omwana temumanyi n'omukyala gwaze wase ebbali eyo nga toli si muwoowe era naye shaliya temumanyi ne mukiraamu tabaamu. Tweyanzege mwebale kutugoberera mwenna abagenda mu maaso ku mukutu guno okulabika nga mugwekuumirako musubscribinge musharinge mukomentinge ate muweereze n'ebibuuzo ku WhatsApp namba eyo tusobole okubeera nga abamanyi babitulambululira bulungi nnyo. Tukyagenda mu maaso era nga tulina omukugu akunnyonnyola engeri gy'oyinza okuyungamu Oluganda newankubadde nga b'oluyunga nabo si basiraamu. Kakati nno akuwa ekyo ekinyusi oleme kubeera ng'oganda ate wano natagalamu saanywera. Bwe bulungi bw'omukutu guno nti tumanyako ebyenjawulo bye tubadde tusuubira nti bituufu oboolyawo nga si bituufu. Seeka, ate onoagamba bw'ati? Yes, sir. Onoagambye nti ye Hajara Nambatya ali Abu Dhabi era nga akwebaza okulabika nti omusomo gwammwe nagwagadde nnyo era neegombye nnyo enjigiriza yammwe. Nsanyude n'enseeko yo bw'oba omundabiddeko mumbuulize nti nze bwe mba nga nnyina boyfriend wange si musiraamu mu kiseera eky'ekisiibo waddemba okunjo kyayo ne ndya ddaaku. Okunjo kyayo ndoza kati gwe tojja kiteerera nga bw'oli sheeke. Waddemba okulabirirwa boyfriend we Dennis ali eri ebbali ekisiibo kituuse. Ate gwadda wangala naye ekisibo kituuse Hajara Namba tayagala okusiiba. Naye tayina ayinza musiraamu mahadi agenda kumwokyayo. Kakati waddembe ogene wa Dennis n'ajjayo kaseete n'agula ddaaku nefutaali. Kati ekisookera ddala ebigambo bino bitereere. Tukwatagana. Ebigambo ebimu byafa olw'okubanga twabituuma kye bitali. Tosobola kugamba nti kalina.